bibi. Genda kwa mukamera kole enviri ense yagala kula bango nyirira kati gwe bwera ba fibi bwe wajira wano kuzoko kutunula mukamera no ruwale lote wera ba mwenja uro abasajja bakunonye yosegera berengo sikiriza ewe nano jane bizina olokuba okola interview so tulino gamba kuba nyina fe ekyo kubera omuyonjo no kutunula obulungi omu mukyala chateka. Wagala nyo switi na mata Yuma bay, ey, guno mwaka ebikute vite guno mwaka nevi tala vite mia nevi yo nzima mita surubada school headmaster make you wine straight out of Bahrain yo mwana makaka sena kuzomezi nga kumi na munana nyenda kuba nkumi ewe Uganda tugenda kuwa tubasana kawe busika ku club 791 tuwa kubo muziki paka la surubada school representing to the fullest. Fire dead. Buni wetu hapa no wiki wedding atogera ku mwalo lya jamano mu Uganda. Wafuka talk of the day. Bandi bagamba Evans abaye isa Calvin yeisa mu ngeri etali kiria. Etia. No muwala naye mwenyinyinyi. Abala bali bo wagamba tibagenda mukirira ku bulinako. Bambi. Era nabo kye bakola. Ulira. Ni bamutandikira ko bubinyo. Era omwana namulabye atandise okyukakyuka nga ayogera ekigambo kimu n'ekigambo mwakuba mamuna mukubye buli omu abadde ajjanga ajja wano temulowooza nti mugenda kunkuba kwembuti anti one bo bakuyita kukuba nefe tuwa advise yatandise okwambala mulaba ayambala kati ifaanagana ate omuntu yavaayo n'amugamba bulungi nti oli mukazi noja mu kamera we nawe olinga ekisiimuula ledezi kandi tukakuwa byogerera we ndaneze byosaba byogera ne waliwo abaabimugamba se waliwo tutatuuka bawala bano n'ogamba nti naye ddala ekitufu nja kuba mwanise nnyo kitegere ne kati eyavaayo n'agamba nti fibi genda kwa mu kamera kola enviri ense yagala kula bango nyirira kati gwe bwera ba fibi bwe wajira wano kuzoko kutunula mu kamera n'olwalero tewera ba mwenja uro. Ye gwe mwenyini bw'oteeka ebifaananyi bibiri kye baasooka okukuba nga wakakola interview emu wano ne kye baakukubye kati essaawa ya leero ng'okoze interview zino endala otwala ani teeka apo tugambe maama bobojja mu kamera kateekeko nali sibyogedde nga njagala kumuwa buya advise nga mugamba wano bayuza bangi bajja kukozesa okulwana entalo zaabwe bajja kukuletera okulaba nti advise Kayanja gyakuwa bulabe nnyo advise zange wano ziri n'option oyina kuzikwata mukwazi kuba otazikwata ogenda kugwa tugere mas okitegeera abantu babakukozesa okugandi kati rumba Kayanja abo bonna tubamanyi wano entalo zaabwe endala okitegeera so bw'ogamba ku muntu oba tomuvumye gundi bw'obojja mu kamera yambalako ku bugoye obulungi oli mukyala n'obulungi bwo bwonyini bunoonya opportunity olina okwattractinga abasajja bakunoonye osegera obeerenga osikiriza ewe nanojja n'ebizina olw'okuba okola interview so tulina okugamba kuba nyina ffe ekyokubeera omuyonjo n'okutunula obulungi mu mukyala kyateeka oli kimuli ky'abasajja oli kimuli kyansi wenna n'ovaayo n'emizina nedda ssebo genda kwa mukasaaluuni tereza enviiri bino nabyo bwe twandibyogedde mwandige nti tukoze eki naye tewabyogera wamma osegera bino byona bwe twandibigambe mwandikoze kize nalabo muwale yamugamba nomuwala gwe nakubira essimu nemuga ebyo binjogerere nabimuwa nemugamba anze bwe nabyogera ate nja kuba banagamba neesetingira mupiira malebu wabanyi ngomu natirabayo bwe nandibyogedde bandige nti neesetingira mupiira gwe bw'olaba nti omuwala yamugambako teyatereza genda mu saaluuni ati eri gye babeera babakkiriza okubyekolera ati nkubuulira nemanya nti kati ŋŋenda kutunula mu kamera ki kyenfuuse omuntu bwe nkugamba nti weebaze Katonda olwawa gy'ovudde gwani yayogerwako gwani aino bwe wagendera ani yali ku kisaawe okomyeo kuliko bameka ate manya nnyo amalala gakulembera ekigo gwenyeza okulowooza ennyo nti oli waggulu naye munnange enkima gyekoma okwewanika gyekoma okukunama osegere ojja kwagala okwogera ennyo tutegeere n'ebiki bye tutabadde tetumanyi
Mm-hmm. So thinking advises abantu ng'ekintu ekikulu. Omwana yakugamba bulungi nti munnaayo komyewo ebweru negenda ku mukasaluuni. Mukazi asigako ku makeup. Nize muye yenfanana yange mukazi ayina okusikiriza kyateeka. Sendemo yabukoze kubuzimba mwagala atandike kuwanda. Ati nkubuulira bw'obuze mu kamera. Si kulaba mizinaje buli budde yambala kagoyi akafitinga. Ya bera tabera kayunga. Nejo ruko baba akola musati ogulika okufana nye. Ogawero kam Pheobe. Ogawero kam. Choga mara ya bulako impala afune uniform. Abantu betaga amazimagana je muwe impala afune uniform. Kubaka timuna iche tugende okukola. Abantu betaga amazimagana. Jo muchala boboze mu social light. Chusa amuntu tetugenda kubeka dama every time. Amitinze basta. Ya ine misa chisema kula. Atiba chena chiba mugamba. Ati katila bayo bacha ina chiba kugati fetu kugamba. Abo manyaba akaba meeting. Ati kwa mugamba alichali yu. Newe ya dida wano kubiwa mugamba. Ati ya bituwa la munga busu. Ati nze siri na kamera nziba gulira bugulizi. Wagulira watani kwe mirimu. Batandike we mirimu. Ilao nyo chukozi. Ushtegera. Wagulira akawala. Neo liyo mwala yeta. Guni ya chatambula na yunga lulu. Fifije. Itambula. Itambula. Ateka na akalala katono. Inakuka kule mirimu jako tokala ba. Na ye tambula. Na ye tambula. Okay. Ushtege. Kasa kogero lusoga. Chup chup. Ushtege. Katono kumanda sina kamera ze mbatu uzamu. Nimba gana mune uwele reje buhoti. Uwele reje nebe wali dechiro. Chovola bandieno baje chitono. Ne chitufu cha njini ze mkuwadi vahizi. Nuhuetegera wa ogwa na. Wajoda kubanga chichikuru wenyo. Kuwata subira kudayo. Kuchitege, atenge rata tomuagaliza kudayo, inakuyiza wano. Weguli? Na ya ino kwe, okweri blandinga. Toferi mweru mvizina no jawa na utadika kula interview nga tokoze wadaka video. Mochala? Na ye, Uncle Calvin, nishibu chali uwe chitwa. Anga, no, nganano nyobu yambi, anonya chali takusingo kunyirida. Alua eno mga. Mochala cha teko ino kunyirida. Ushege, umuchala cha teko ino kunyirio, ino kuambalo bulungi, ino kusiba kavini. Niyo bato inache walide, umuchala chikakata kukubero mwenyirivu. Kubanga beauty yo, ne appearance yo, ne ya opportunity joli. Gwomanye, nga abali wano bulungi mwonsinge, chiba buru de bulungi bwabo. Sina milimuje bakulabulo bulungi bwabo, nga bo. So umuchala banyi nafe tubagamba amazima. Anaki. Oshitegede. Musajja waswa Emma alinda binda sawe na tuwetegete kwa gula haka unga. Kwaanga sisubili ante sisubili obu kadevisa tuwebaba mtu tebyadda. Tuwila wetu zidja. Waswa Emma yangambie kebi zivu bie. Edana ngama atayagala kutandika kulira kwa nsiko. Ano waswa Emma. Waswa. Namba yangu bila sijitege ati akyono abasajja banonyoliwa bisinja kugamba nanye banyingu nzo kuba ngubyerongo namba ngankubye kuyabwe ojitegera ine ngamba kati ulira kunsiko lwa gulire limu osigera nemugamba ne kubane mu advising amu na manyimu ku mateka katondo tondo nemugamba ku hosting omuntu na yogere bizibu byate gwe chikuleta okuba ntwai nange naliko musikando yi yafu nakabira musikando bbiri esoka ya full figure kuna yetu lio mulezi gwa yamba up to now tutuda amuko gana full figure yampala na ampala ni dalala naletu mwana musuri okitegeere nimanya ntiyo katutwa ukanye abantu kweta de mu bulungi era yogera kumuno bakoze kirunje bakoze kibika mweso nyiwe wene muta si nze ya yogiranga, ibigambe. Niwe natani kanga, umvubu kangeza kwa mugambe, ibigambo vyo yogira ukakasa. Ubina kwa ukakafubu wabiyo, mtiye. Ani ya yogira, inze simulala, yunga mwebili murikodi. Niwe nashipala huli. Ini sikane na roje genina, yali wakati wangi na bebe kuru. Umvubu kaya musiba. Oriani, braka skin. Iba amota? Iba amota. Mbana akami mariza interview, nga banku bila kuredi, nti bagala kunte kamunda. Kwaze na kwazechi. Tuwakoze. Tuwe na mkulisi mansao. Mwakala isaala BYOGERE. Na tuwe na mkulisi mansao. Tibande kamunda. Ndabi kwa kubanga inu mtu wantuma. Mkono nerina ya bibe kuru. Kwa limbanga.
And I was like, what? Since I get a big gambo bin. I'm a yogi rababal. But you know, Babo Grant, but you know, Kakafua. I think as them Nama Uride over our domo to platform where you are voiceless at Taina Mwasidis. In cause a musango chi. Kwanga, first of all, on a big gambo, you do a lot of Siviangi. When you need Natchim Raga Biangi. Biangi. Ostagay, Chitagay Zanzi, Bassin and Yonson, or Racho won't take a polo pong. I don't know what you have. Baba, tuna problemu wano kwa bantu baffe. Anyiga na itane we andikomie. Tubanga kuduka misinde no itane wosula. Karibu tunulira sikando ya waswa Emma. Ogama nti ba musuwinze olwoku hosting omuntu. Ajeye dembeli. Ajeye alago bweta bwe. Ostegera. Ebizibu bino bigenda okujja mu media nga bibale meredde nga. And the majority Calvin kusale chirimu. Yagamba it's a false information or a true story. Oba baadhi gata gata. Abantu bagamba it's nonsense. Oba yagwa makuru. Kuchiari yako. Ebinetu soko netu bitunula mu bya mirundi ebiri. Mirundi ebiri. Malo wanyizo kole chini ya gani tibino bini nzo kwa tebiliyo. Tebiliyo. Kati ate wano, gwe toli ina kasenge jai information ye. Toli ministry of information ye. Ostegede. Oyo muntu akulete katika nkuburi lechi dala. E jonga mfune simu. Waluwa mwame ya nkubide gusara pato kizalimi. Nangamba wade nevi ndewa for over 10 years. Ayagala kupu exclusive. Ngambu ulidadati. Yavi ndewa mbuli imbeira. Ya nkubide ne waswa ema atuda wali ya wabu. Nemu tundida kubwe tingaka katipa soke. Watweke yonu badbewa zizemu. Nuhasha alonzemu. Zivachita alonzemu waswa ema. Avuga stone. Vienagena nembi balabala. Nangamba oke njia kukubida kumuganda wange. Tuogere. Nangamba ya nkubida ne tuogera. So abantu batu approaching like that. Nga sigwa munonyeza. Nga sigwa munonyeza. Na yuro kuba na ya inogurumi. Na ya opportunity. Na isawe bibie. Na isawe bibie. Echidala. Chenja galo kubagamu. Ntipotu nulila bine bintu biyaba waswa ema. Sente zo kusuinga waswa Emma mukoti zili sente mmeka ku mukazi za ayagala. Za ayagala okulabi omwana. Gwo kwate baloyo kuzikiza information. Information tejja kuzikira akulekanga mukozo obwenkanya. Okulekanga lwaki tokwata baloyo bayita omukazi mutuule nabo. Lwaki toyita baloyo bakwata omukazi oyo bamutwale ku DNA babagato musayo obwenkanya muwerewo. Negwe oyagala kubika information. Information jo oyagala kubika. Amazi magali nga buto mu mazi. Gwe ne bw'oyiwa amazi ameka mu kidomola nga mulimu buto yasigala kungulu. Kya kituufu. Goga sigala kungulu. Gwe ne bwe munasuwinga abantu bameka buli omwa nga temusazeewo kulongoosa bizibu byammwe. Problemu zijja kubaddira. Ze nkubuulira. Kubanga bw'otunuulira information yenu, kino ekizibu kyaliwo ku myaka esatu emabega. Oba bino byonna byonna ebiriwo byava myaka esatu, kumi n'esatu emabega. Bisobola n'okudda mu myaka ana mu maaso, nze nkubuulira. Myaka kumi n'esatu emabega omwana gy'alina ayogerwako. Teri muntu mubi ng'ayagala kujjawo information. I know. Abeera mumalirivu n'okukola ekisingakawo. Yeah. Kubanga omuntu atya okuswala wano, ensonyi azifuula obusungu abeera muntu mubi nnyo. Lwaki toyita bakwakiyuzinga? Wabayiseeko ne bakugaana. I know. Obaga kale wano singa bye mwogera bye bituufu kuba yayimirira ku TV n'agamba nti mwena abalina DNA abalina abaana mubalete. Lwaki tetwamulabye nga meeting oyo? Yeah. Chokamba yakubideko waswe MSM namugamba nti ja munde etere wano. Yes, omuntu yena asobola okuvaayo nga anoonya obwenkanya. Ne bw'oba amu amagezi agategeera muyite. Tikituufu nalabye, you arrange this and this. Oye, tukuyambye tutya. Let a proof. Ng'oli omwana wange, oli owagundi, oyo mulenzi. Namugamba nga bakuteeka mu kkooti awo, solo binyonyola ti nze ne bateeka mu kkooti. Ne ekicho na techaliwo paka kutuka wa minister na chiwala paka kubuza misango kutuka wa kufira wa ministry na tetuze mukutegira chichigena masi nengo mwana alirede yetu ala ku police ekola buli chimu buli wamune yete kanwe otasira kugenda na ina chayo nga kizimu nyano mutebereza ne wobera nga gwe kubana ina muku wako no yogera na yengo uli ya dala kati kira liko kuba ne wasa emu mukazi yaji na mukonvincing ati dala data data wali ato mukazi wali. No mkazi wali. Singa mandi ya mwa information na duko wane ye chusa. Wali acha ajimi lidako. Luwachi tosoka no ita mkazi. Jina asoka tukakasandi information ya wafu. Gwo sinzide, jyo sinzide, otandiso kugamandi information infu. Nenga ajigaba wali, tomu yise, luwachi tomu yita. Gwe notu wasaidiyo. Ya. Yeah.
Yes, bwaba kalemule gwe bakwogerako, akwogerako kalemule wali tanaduka. Mm. Nechayagala yetaga ku meeting gwe. Lwaki to mu meeting? Eno strong ndigiriza bingi. Kuba tuli mu scandals zezimu ensere bisinga. Ba aba bebatera okwachuzinga ngebisere bisinga. Aba ino okwewezaako. Sometimes basoka ne batwala ebintu for granted. For granted. Bebali yeah. Nakugamba nga bama company abatwala abantu abantu abagayi bogera rogati tebagala kuuliriza kimala kusajjuka. Ostegera. Nali okala ganti asubula okukakana ko juli. Ostegera. Nenga ate singa abachikoze mukusoka. Yes matter of calculate lo muntu ono yogereko naye. Umwogerako naye mujja kuba mutede byo mwamanye chinchi. Bama nye problemu yo nao bawe problemu ya we. Nete bachikola. Ustegera. Ne problemu eri ku bantu ba wano. Ya ayagala yibalo woze sabantu nti abantu. Ayagala nyigirizo muntu okutuuka ku kisemba yo. Ne waddukira buyambi asangenga oli ya mujewo. N'oli ya mujewo. Omuntu abeera nga kitengeja ku mazzi. Abeere nga azunga nansi. Kati buli agezaako kuwa omukazi ono eddoboozi baagala bamukange kange. Ogenda kanga kanga nsi yonna. Tekisoboka. Lwaki kizibu kiri kimu yita omukazi. Sente z'ogenda okussa bakwata ono n'oli n'oli n'oli. Naffe ababyogerako obwogezi bakwate Kayanja. Lwaki toziteeka mu kulabirira mwana ono. Era naye newe Kayanja wange bamukwata. Ostegera. Ate obeera wabweru gw'embeera n'emirembe. Kati nange neebuuza. Ngamba mugambe asa ne mugamba asa genda ogambe omukulu. Bantu te. Ostegera naye chenye South Africa katuzikole mu kino bantu bate kati ane basoka yo that is a kubuli na kino muganda wa febalo ya bazanye mizanyo ya febo kokola chi we bali era basu winze waso emma dwandi su winze nze but nze chensa ba abantu bonaba kola gani waso emma bekwano ba fe abatulaba wabayeta go buyami wamwe muvei mumuyami kubanga ebisere bisinga batukubira amasimba newe bali kuwereza bali nyaka timanye uyise muchi okitegera so wano omuntu akwetagira stole bweze tibweze bere nene waswa ema bali muri okumpi mumuyambe sanjo yo mabozi ba mu wabera wa ekiri extraordinary lecho nasiba kinabera we wabera extraordinary musajja mu mutasi okitegera aina cha ino solo mutira ku aina okuduka naye kweka mbibira byekalangala musajja bajjo musibira nze waswa ema yankole chintu nena musonyi wa mu mutima ekyo kimanyi igwe kansala wa fena jitufu nena musonyi wa mu mutima jitufu chiwa twe sanga twe buza ne muta nimanya waswa yoyo yoyo wale sola kuleka mu bizibu bwebipi bilibioni kwa one day one time maize okumda bisobola kutuuka ata kibunde kumunama ulire muno nawe kiba kisobola kutuuka ko nenze njagala kwa advising abantu amaulire gegogerako ebizibu bino abantu bano babaleta mu limelight mwe kubira ba mudukirire ebizibu byamwe nawe galo senza kati ekizibu no yagale no kusenza alese amwa de platform ekyo tichijja kola Kale, tuyinza obutasukawo leero wano naye njagala kubaate nga mbabuuzaako mwenna agambe mbagambe nti sistede leero next week nooza tujja kuba tukomyewo nga tuli fit mu ngeri emu oba endala kubuuzaako nnyo King Lion ali mu UK we bali kubaate nga otulaba nga mu nsi ne mbuuzaako ku mami Robin e UK ne mbuuzaako ku mami Denmark we bali kubaate nga mama Josephine Netherlands wambulabulako naye simanyi w'oli kazenti oli bulungi mungeri ya mube endala abantu be South Africa no mugenyi muleta bana bakubira okufubu tuke neseni yangamba kwagala nnyo sokati bubendayo tulabe embeera nga bwegeza kukwata tujja bachalira poze ne athana ya yagala genda nayo wayi tunakola tati ze njja kuba negendera uyu njja mukwatirako passport ajirina ajirina tuya passport Boba ina pasipoti. Baka dali tuketone we atukwata. Atukwata kamera tukubali ngenda kugenda ne muchala tugenda kubera kuzima yanja. Which number to jisoka South Africa? Ushitegera. Ushitegera. Bas. Awechi wende. Kumayanja ziri batutendera South Africa bweti twenyirira. Tweyagale muko wiki mutu deka. Ndee ataka zichenyo. Ushitegera. Alhamdulillah katonda.